Abantu babukereza nkokola okugenda mu mwoleso gw'ebyobulimi ogutekebwa Vision Group buli mwaka ogwa Harvest Money Expo. Wadenge nkubekedde kutonya. Ne ku mulundi guno bana business bangi bagwetabyemu era batubulidde ezimu ku nsonga ezibaviiriddeko okujja. Bagamba nti ky'ekiseera abalimi b'e Uganda okutandika okutwala obulimi ng'omulimu omulala gwonna okuva mu ssente kyokka okutuuka ku kino. Tulina okuva ku kulima kw'okukozesa emikono okudda ku byuma. Nga Edith Batuko wa Opportunity Bank ne Waiswa Ali wa TomTom Distributors abatuusa ku n'ebyuma by'ebyobulimi bwe balambulula. Tugezaako okuyamba abalimi abatalina busobozi okubeera nga basasula tractors zino mubuliwo sente mubuliwo zonna zonna nga abalimi ne tubayamba okubeera nga tubawa sente ne basasula aba John Deere then ne baza sente zino eno mu kibanja mpola. Tuligezaako okukwatagana ne financial institutions nga banks okulaba nga basobola subsidizing abalimi baffe ne basobola okwaffordinga machine zaffe kubanga mulimu bumba ezifuyira, mulimu machine erima, mulimu transporters nezitambuza amazzi. Kugamba generally ebintu by'omu nnimiro eby'omuntu wa wansi eby'akasente akatonotono. Kaketo Faizo agamba nti ku mulundi guno gwettaniddwa nnyo naddala ku lunaku luno olusoose era kimuwadde amaanyi okubanga waliwo abantu baazudde nga yabasomesa omwaka oguwedde nga kati balina bye baatandika okwekolera. Naye abantu bakomyewo nga basanyufu nnyo nabawa amagezi abantu abamu balina kye bakoze. Bw'ojja Namboole tosigala kyekimu era nnyongera ddala okwebaza Vision Group olw'amagezi n'obwongo bwe yakozesa okuyiya ekintu kino. Silvia Kirabira omusisi wa Kawa asimye Vision Group olw'enteekateeka eno kyokka n'akubira bannayuganda omulango okutandika okukozesa ebintu ebikolebwa kuno n'okubyesiga. Nga bwe tukirabye mu mawanga amalala emwanyi weesiŋŋana nga bakola amazzi ag'emmwanyi, nga bakola cakes ez'emmwanyi, biscuit ow'emmwanyi, wine ow'emmwanyi. Kati tutandise kusitula busituzi naye bannayuganda bwe batuwagira tusuubira gye bujja ebyo byonna tujjagenda nga tukola ki nga tubituukako. Francis Bagumo w'akafika feeds abatuusa ku n'ebirungo bya cowdice akuutidde abantu okwanguira omwoleso guno ng'obudde bukyali kubanga gye bujja bayinza obutafuna budde bumala bubannyonnyola olw'obungi bw'abantu abajja ku midaala gyabwe. Tulinze bonna gye bali tubasaba banguwe bajje bayige ku nnunda ey'omulembe. Enkoko osobola ddi okuliisa enkoko ya broyera mu wiiki nnya n'obanga enkoko eri mu kiremu n'ekitundu. Osobodde otya okuliisa ente nebanga ekuwa lita ezisoba mu 25 asatu n'okudda waggulu. Abamu ku bazze okulambula mu mwoleso guno be twogeddeko nabo batubuulidde ebibala bye bagufunyeemu nga Festus Kabuuka bw'alambulula. Kuba bangi ababadde batamanyi bigenda maaso naye buli lw'ojja mu mwoleso olaba biki ebiri mu nsi n'ensi erima etya okusinga ku ggwe w'olima. Omwoleso gukomekerezebwa ku Sande nga 16 omwezi guno. Nze Ismail Nsubuga ku Lwabukedde TV.